mwawo leero tugenda kwogera ku mwe ba single mothers ba mama abekuliza abaana waliko mu mukwano waliko mu bufumbo wazaalayo omwana omu babiri n'ebintu n'ebitatambula bulungi ne mwawukana eyo fetulooza mbusiye enkomerero life can still move on single mother to dao kubirako munno omulala gw'omanyi wabatataddeko tv atege oboolyawo ayinza okuyiga ekintu kimu oba bibiri twagala okumanya obulamu obutambuza otya love awekoma bwobanga ogiguddemu again biki byolina okumanya abaana bo ogudde otya mu love netakosa baana bo temuvaawo ndi ne Bahati Hilda. Hilda nkwaniriza kulikayo mupate mumazina kukiriza kujja kujaguliza munange olugendo lubadde luwanvu ate nga tukwagaliza birungi byereere mu mwaka guno ate ogwatandise nange mbagaliza birungi byereere kuba kino mwe mukikola si nze amina okay. So Hilda tubuulire single mother ndoza ne ba single father mwebali naye okusinga kisinga kukosa nnyo ba single mothers ba single father mwebali naye ba single mothers engeri gye wakireese nga kiri mu bakyala of course ebintu bino bi applying era bye tugenda okwogera ebisinga bi applying both sides wadde nga esira tugenda disemba nnyo ku mukyala kubanga tukimanyi nti ebiseera ebisinga omukyala bw'aba avudde mu bufumbo oba afunye break up most of the times y'alina okwaniwa si y'anoonya omusajja bw'abanga anoonya kiba kimwanguyira nnyo okugamba nti nina abaana omukyala omulala n'abakkiriza ate n'asobola bw'aba ng'amukkiriza ng'amwagadde n'asobola okubalabirira ne basobola okubaawo naye ate omukyala akwanibwa ekitegeeza omwami agenda kujja ate omugamba olina abaana abaana ba mwami mulala looza olaba nti wabeerawo tagali oba wabeerawo obuvuyo mu mirundi egisinga bwe kiba kusaidia mukyala so bwe twogera kusaidia omukyala bintu bingi nnyo ebireetera abantu okwawukana era kireetera omuntu okubeera singo kiyamba nnyo omuntu okutegeera nvudde ntya wano kubanga ffenna tukimanyi nti nga bw'ogambye ogwa mu mukwano n'ekiki ekikujje mu mukwano mwafumbirwa mpeta divorce obufumbo buweddewo oba temufunye obutakkaanya ani alese munne nakyo it affects kakati oyinza okuba nga gwe tewali mufumbo mpeta naye nga muli mukohabitinga mulina abaana muzadde abaana mubeera wamu naye temuli bafumbo wate mukyalangako nawaka embeera eyo nayo omuntu emuaffectinga engeri gy'atambulamu okugenda maaso kubanga ow'empeta ayinza okuzibwalirwamu kubanga kya lwatu buli omu akimanyi mwafumbirwa mpeta oluusi ddiini oluusi ab'ekika biki bye babatunuulira abaana engeri gye mubakuzizaamu n'abali cohabiting naye embeera emunyiga ku lulwe ate waliwo okubeera waliwo ennaku zino abazaala oli n'azaala mu muntu naye ng'ali walala nga naye ali walala nofunayo olubuto naye ate nemutasobola kugenda maaso ogenda okulumugamba eithe alweganye oba si kyekyo akugambye nti nja kulabirira naye ngaoli wekka nga nange ndinzekka kati newabeerawokati so olaba nti ebiti ebyo byonna byonna birina engeri gye byaffectingamu omuntu engeri gy'amuvinga on oba engeri gy'avaawo n'agenda kyeki twayogerako wano ku heartbreak naye zo ensonga zezimu ezikwata ezi affecting omuntu aba amenyeddwa mu mukwano zezimu eziva affecting omuntu ono naye kakati omuntu ono element enkulu ennyo y'abaana erimu omwana erimu abaana engeri gy'obalabiriramu oba engeri gy'obafaako oba engeri obulamu bwo gy'obutambuzaamu eba affectinga nnyo kubanga gwe gwe batunuulidde gwe gwe balina ate omuzadde oli omulala ensonga lwaki ngamba abantu nti weewa akaseera ekisookera ddala weewa akaseera okwevaluatinga n'abaana bano okumanya nti omuzadde oli omulala taliiwo oba tetusobola kubeera naye ate bategeere nti ddala kituufu temusobola kuddiŋŋana ate n'emyaka gy'abaana nagyo mikulu nnyo kubanga abaana bwe baba nga bato waliwo ebintu by'osobola okukola oba waliwo okusalawo kw'osobola okutwala naye ate abaana bwe baba nga theyare teenagers nabo bamanyi tantrums osobola okumulidinga okukola oba osobola okumuleetera okusalawo ekintu kyantandisazeewo so olina okubeera nga oli mwegendereza nnyo engeri gy'oleetamu ekintu kino so ekisookera ddala mu bulamu bwo ng'omuntu nga bwe tugamba omuntu ava mu heartbreak twala akaseera tu detoxify ojjemu kubanga tewali ava mu bufumo nga talina busungu
tewali ava mu relationship nga talina busungu. Ekitegeeza waliwo ebitagenda bulungi, ebyakukosa mu mutima. Ensonga lwaki wasalawo oveeyo, oba ensonga lwaki omwagalwa wo yakuleka, waliwo ebyali bitateredde. Ebintu ebyo byonna bibeeramu n'obusungu mu mutima, ate oluusi obusungu buno nobuleetera mu baana. Ndoza wali olabyeko abantu ekikulu ekyo. Okola kino olinga taatawo, olinga maamawo, ekyo tokikolanga, tokyayanga omwana maama we oba taata we, biological father or biological mother. Ekintu kyoba weekolako nti gwe wekka, bw'oba nga eri tosobodde kubeererayo, kakati otambuza otya obulamu bw'okuva kati okugenda maaso, totunula bya mabega. Leka eri ebeere close chapter. Bw'oba ng'okyaliramu obumulumulu obugamba nti nsobola okuddayo ng'onobye bunobi, ekyo naawe sooka okitunulemu, kubanga abaana ogenda ba affectinga oliwa. Kubanga bw'obeera aganaaga n'abaana bali aganaaga, tebamanyi ki kituufu. Oli weka, toli weka, taata bamulaba, tebamulaba, ajja tajja. Kati nawe gonjoola ensonga zo, omanye osobola okubeera n'omuntu ono oba tosobola kubeera na muntu ono. Kati bw'oba ng'okitegeredde ddala nti omuzadde oli taliiwo mu picture, abaana baweeka akaseera base bakikakase, bakitegere nti maama ali yekka. Balabe n'okusomozebwa kw'oyitamu. Oluusi olina obakeeza obatwali ku ssomero, bakomyewo, olina okubatwala bazannye, olina okukola. Kugamba obudde nga balaba obudividing, olina engeri gy'obugabanyaamu naye nga si byangu. Okitegeera? Ate naawe kennyini nga bakulaba nti oli lonely, ebiseera bye walinga n'omwagalwa wo oli omulala, oluusi muli awo omutuddeko awo mulaba TV oba munywa kacaayi, okulu n'obeera weka, eitho osoma katabo oba oli ku ssimu yo, oba si kyekyo otuuka ekiseera n'agamba temuntawaanya mundeke, oli weka. Kugamba ne balaba bw'obanga abaana bakulukulu, ate abaana bano ne bwe baba bato bategeera. Ekyo kyetulina obutabuusa maaso, tolina kibuusa maaso. Ne bwebabeera bato baba balaba yo emotions, bawulira engeri gye weewuliramu. Era lwokedde nga you have a bad day, bakitegeera nti maama olwaleero si lulungi, era tetumusala maaso oba tetubaako kyetukola. Kakati abaana bano bw'obamanyiza nti they have a breathing space, bategedde nti omwagalwa wo oli omulala taliiwo, bategedde ebizibu by'oyitiddemu ng'omwagalwa wo taliiwo, because evidently bajja kubiraba, either bajja kulaba ng'okaaba, bajja kulaba. Ate abazadde twegendereze nnyo obutalaga nnyo baana baffe nnaku yaffe, kubanga kibambala lubanga lugoye. Era olugendo okutuuka olw'abaana basalolaga nze sirifumbirwa, kubanga maama ebizibu byeyitamu nga bamumenye omutima, n'akaaba amaziga n'agamba kale taata wammwe, kale n'amukolimira n'akola ki? Nedda, okukolima tekugenda kuyamba wabula kugenda kuziika buziisi, ate enneewulira y'ono omwana. Oyinza obutakiraba nti muto, naye agenda kukiteeka ku mutima, in that ne bwalituuka myaka egifumbirwa ajja kulowooza nti buli musajja yenna ajja mwyisa nga taata we bwe yakuyisa, obanga omwagalwawo bwe yakuyisa. Kakati ekyo nakyo kyegendereze nnyo, naye ekiseera kino kiri very crucial. Era ekiseera kino kiri debatable, abantu abamu babuuza nti kati mmale bbanga ki, ntwale bbanga ki? Naye omuntu tosobola kumupimira budde, kubanga tugwa mukwano mu biseera eby'enjawulo. Ate tuva mu mbeera ey'okumenyebwa omutima mu biseera eby'enjawulo. Oli ayinza okubeera heartbroken for a long time, omwaka ne guggwako, omulala anaakwata omulala. Oli nabeera heartbroken for 6 months, n'agamba naye omanyi sigenda kusula ku malaalo, sigenda kanyimuke, ate neyongereyo obulamu bwange. Ate it depends n'omuntu gw'osanze. Oyinza okusanga omuntu n'owulira nga oli comfortable naye, ne mufuuka ba mukwano, one thing leads to another, ogenda okulaba nga you're so close, ng'otandise okumwagala, nga naye atandise okumwagala. Naye ekintu kye nkukuutira nti toyanjulanga omwana wo eri omwami yenna nga totegedde nti ebintu biri serious, kubanga mu mutima oba okimanyi nti omuntu ono kale ali serious, ayogeddeko ennono ze. Ate tetwayogedde ku kiri ekyokuba nti omuntu ono bw'ajja omugambirawo there and then, n'omugamba nti nina abaana, kubanga muli ba mukwano. Ensonga lwaki abantu abamu bakikipinga to themselves, ate era abo batono nnyo, kubanga in the modern world we have so many single mothers. Era bw'oba ng'obadde eyo wabweru ogamba nti anze kirabika embeera ngiri mu nzeka, nedda bangi nnyo, ate nga bangi nnyo abasucceedi nze ne bafuna amaka amalungi, ne bafuna abagolwa bulungi, ate abamu nga tebalina na baana. Olina abaami nga talina mwana, naye n'akwagala ng'olina abaana basatu
bana bana ate nakufiirako n'abatano nakufiirako ate nakulaga omukwano noberawo so ekyo ky'okwekubagiza kwansanze banje nagaana kanaye kati nze ndi single mother nafuna ojja kufuna lwendowooza eyo kasitoje ejja muno otandika okubeera free n'ofuna emikwano ate omuntu bw'omugamba nti nina abaana nakulaga nti takyagadde tomwesibaako si yewuwo oba n'abaana bo tajja baagala omuntu atasobola kwagalira baana nawe tasobola tabagadde kwa olusanyizo okulagaano nakyatwala nnyo nga nsonga nenga deep inside anti kakati tachagadde omuntu bw'omubuulira ebikukwatako omuntu awuliriza ate omuntu afaayo abaako ebibuuzo byakubuuza oba abaako ebintu byalaga nti ntegedde bigenda maaso mbulamu bwo wali ogambyeko omuntu nti ekiseera si kirungi ku mulimu ebintu si birungi sina ssente oba oliawo ng'akubuuziza nti rent oli otya omumanya nti omuntu oyo awuliriza ate afaayo omuntu akufaako awuliriza biki byoyogera kati buli omugamba nti nina abaana n'oyisaawo emyezi mukaaga nga tamanyi baana bameka b'olina omanya oyo tafaayo nga takubuuziza abaana batya omanya oyo tafaayo nga takubuuziza nalinnya lya mwana n'akugamba nti oba kafe ali atya kubanga mu mboozizo bw'oba olina omwana oba omufaako nnyo gwe ng'omukyala era ojja kumanya nti omwana wange erinnyo limuluma omwana wange yatandise periods oba omwana wange yakoze kino ojja kwesanga inevitably nga kizzeemu mu mboozi yo kakati nti omwana yasomye bubi abaana baddayo ku ssomero kakati omuntu awuliriza ayinza obutakwanukula ssaawa eyo naye oluvannyuma ayinza okubuuza nakugamba nti wangambye omwana erinnyo limuluma wamututeke wa dentist oba wamututeke wa dentist wangambye teyasuze bulungi yazuukusa atya okitegeera kati omuntu afaayo abaako ebibuuzo byabuuza era omumanya nti oyo akwagadde n'abaana be abaagala era ne bwaba nga tonaba bayirawe kumwanjulira baana wano nga mukyadeetinga ate mu dating process eyo waliwo it's not a new notion naye ate mu culture yaffe kintu kipya nnyo okubanga yo dating abantu abawerako nga tewetadde tokomiitinze ku muntu omu kakati ekintu ekyo nina okukinyonyola kubanga abantu basobola okukitwala obubi tukinyonyole nga tukomyo mu kitundu ekiddako ogambye abaana tulindeko okubalaga olindako okubalaga tobanjulira kubanga tomanyi binaakola tebiikole ate omwana omusajja bwakumenya omutima n'omwana amumenyeramu omutima kubanga abaana bano babeera ne attachment issues omuntu amusemberera gwe yeeripako kubanga alaba maama musanyufu alaba mukwano gwa maama ogenda okulaba inevitably abeera kusomera abantu nga nina daddy bwalaba omusajja ngaamanya nti oyo nno alabika daddy ogenda okulaba nga mwyise daddy nga tonaba namugamba alaba engeri gyemweyisaamu nga mulimu embi alaba akuwa emirembe oli musanyufu ajja nnyo awaka akukyalira kati omwana ono omusajja ono lwali kuleka naye agenda kubeera heartbroken kati ogenda kumwanjulira otya omusajja omulala ye agenda kumwesiga atya ng'amanyi nti oli yagenda eyasooka yagenda taata taliiwo ate noono azze naye avuddewo agenda kumanya nti abasajja bonna kyekimu era tagenda kwesiga musajja yenna agenda kuba nga ajja mbulamu obwo so obeera mwegendereza nnyo ebbangabagamba oba kati onana aha amuwamu akabanga oba okitegeera ate newabeerawo abaana nga ye tayiga attachment eyo nga yamaanyi nnyo naddala omu abaana abawala babeera nnyo attached ku baami kakati ye nga buli ajja bambi neyekwata okwo neyeripa namwagala nnyo nakola ki nga bwamubuuza olwo nagenda oli omulala najja era naye mpaka lwakoyera ddala olaba essuubi eryo ne libeera crushed in her n'amanya nti I should never trust any man bubale nnyo Hilda kati umulemu katono nnyo bwetukoma wagenda kutubulira ku ekyo kyogambye ekyobutakomitinga mangu ddala tabaho bwebale nnyo kwekomerako NTV tuline Bahati Hilda mu studio twogera ku ba single mothers weyongerayo otya mu by'omukwano era biki byolina okumanya nga tonnaba kwanjula muntu ono eri abaana bo Hilda obadde otugamba tutwale akaseera okugwa mu mukwano again bwetumala ogugwamu aye tetwelimitinga nnyo newesiba ku muntu omu ebiseera ebisinga omanyi tubeera desperate bagaba omusajja okunjagala nga waliwo abaana abawala abanyirira bangi tebazaalanganako obaoliawo naaba virgins adde ku nze ayina baggage already naye nze ndowooza obeera ne rules zo
obera ne ruzo ate ne chidala tetuli we are not in competition omuntu waba kwagadde kwagadde gwe nga gwe era wabanga referring nga gamanti awaliwo abantu banji nnyo omanya nti oyo naye mutabufu naye abantu abasinga ajanga naye aline ayinza okubanga talina bana naye nga alina baggage ye bamumenye emitima oba yagaddeko kuba virgins ne bamuddukako oba yagaddeko kuba talina bana ne bamuddukako naye kati manya nti you a unique person gwe nga gwe era omuntu akutunulira nakwagala ne bwamala okutegeera nti olina abaana batano nasigala nga omutima gucajja wuwo namanya nagamba nti aa omanyi omuntu onayimu ekintu ekyenjawulo engeri gye weekwatamu engeri gye weeyisaamu engeri ebyo byonna biri in one package kubanga abamukufe bwe tukoowa ate tukoowa bubi weba bwe tumenye b'emitima ne tukoowa nganze nakoowa omukwano bantu bangi nnyo mbalabyeko ne ku page amwasuze mutyaa nze nakoowa love twakoowa totubulya natubulira okitegeera nakanze kankuza omwana wange naye togenda obutonde busigalawo togenda kukyejjamu mu mutima kugamba nti oyina omwana wa myaka 3 myaka 4 myaka 5 ng'akyali muto bwatyo tetwogera nnyo ku bakulu ennyo kubanga oyinza waliwo level w'otuuka oba abantu abava mu bufumbo n'obyesonyiwa nyogamba nina abaana bange bali myaka 3 myaka 2 mu 5 ye nnyaki ngende ate mu maka g'omusajja omulala ate ntandike okwagala okumusanyusa ate okwagala okukola ki na sina kyekyenfa n'obivaako naye ate ng'omwana w'akyali muto ojja tuka w'otuukaera omubiri guwanka wanke kubanga mubiri ogenda kubeera ate n'ekirala oyinza okugamba nti anze kambeereyo nja kufuna abalejjalejja oba tofuuse malaaya oba tofuuse kisekererwa n'omwana wo oba omuyigiriza ki kubanga omwana wokyo olina omuyigiriza oba abaana bokyo olina obayigiriza nti omuntu alina okutuuka watuuka n'asalawo n'afuna munne ne bafumbiriganwa ne babeerawo ne babeera mu maka ne batambuza amaka so oli kyakuyigirako eri abaana bano so buli kimu kye balaba chokola napo kyebagenda okukola so better very very careful ate bwoba nga oli single parent jukira waabeerawo abazadde ababiri abaana balina webali naye wabeera omuntu omu amaaso gonna bagateeka ku muntu omu expectations zibeera too high omukwano guba too high ne emotions zaabwe gyoli zibeera too high so attachment yaabwe naawe ebeera too much the bonding ebeera too much kubanga gwegwe balina gwegwe batunuulidde kati kino ekyokugamba nti tulina okubanga dating kati dating fe bwe twogera dating wano mu Africa oba mu Uganda abamu kuffe tuba tulowooza nti kati awo it's already a relationship ntimwolekedde bufumbo nedda dating means that nina mikwano gyange abasajja oba nkyakola n'emikwano emirala okitegeera ogenze ku kabaga oli akusabye ennamba museseemuka munyumize emboozi nakukubirako olumu nakugamba nti olwaleero jja mungi nnyo mu kibuga olweggulo tunywe kacayi ne mutuulaawo nga in your mind toyinaamu nakiri nti oba njagala bufumbo oba njagala ki abantu abasinga ekibalemeseza obufumbo bw'okufuna abaagalwa is because bali frustrated nnyo kyekibawandiseko ku feesi onompasa tompase be around now you're dating je twitter dating kubanga dating techitegeza anti mugena mbufumbo batechitegeza anti mweyagala ate dating techitegeza anti you're sleeping together dating is like you're courting someone to see ogeza ko kumumanya kirungi ki ekibalimu can you stay with them ochitegera kakati omuntu bwatyo osobola okudating abantu banjawulo osobola leero okunywa akacayi ne John enkya n'onywa n'akacayi ne Fred naye emboozi n'omanya nti Fred anyumirwa nnyo ebya business oba ono anyumirwa nnyo ebiri awo witty things naughty things and joking oba nobeerako n'abantu ab'enjawulo kati ogenda okulaba nti waliwo aba stepping up okubanga they get into loving you ate nabo oba osobola okulonda mu kubanga otegedde
ono omutegedde abazadde babeera wa ayina abaana bameka mbategeeza nti enkya ngenda kunywa kacayi ne John obyesirikira but of course bwakuyita in such a time omugamba nti I have an appointment kakati ate kino ekintu by the way it works for you lwaki kubanga kireetera okulaba okulaga omuntu ono nti omuntu ono ali busy ayina obulamu bwe ku lulwe tali so frustrated jadekwatiddeko wali obaddeko nalinda ndabyeko abantu nga buli kaseera ali kasimu alinda oba leero tunagenda kacayi n'alinda okitegeera bw'oba dating you can as well ask osobola okumubuuza n'ogamba nti will you have time today kati olina kugamba nti ha nedda I will not have time oba oli awo nga John akuba agamba gwe how is your evening ng'ogamba nti eno tekikoze naye eno kikoze kati sigamba you don't sleep teweebaka oba teweegatta n'abantu abo mikwano gyo okyagezaako okulaba kikwanguyizaako okumanya abantu boli nabo kikuwa options ate n'ekirala bw'oba nga you're doing that kikuwa okuba nti you're confident you're not going to be left pending weekend bw'etuuka omanyi like three people bayinza okubaako kye bagamba okitegeera kati gwe newe olobozaamu n'ogamba nti aa nja kugenda ne gundi kubanga naawe emotions zo otandika okubeera attached to someone kasitalaga intentions naawe otandika okubeera attached to that someone ogenda okulaba omuwa obudde obungi obusinga ku bali abalala ng'omanya nti omutima gwo gutandise okulondamu omuntu naye akulaza intentions ze kati mpaka nga mukitegedde mwogedde ku commitment mpaka nga mwogedde ku exclusivity ekyo ekintu tetukirina wano naye nga it's very crucial exclusivity omuntu akugamba nti ndi naawe wekka kubanga bw'obanga mukyali dating munywa akacayi akyasobola ogende wa Joan kubanga muva kacayi tewali nnyo kiryawo agende wa Joan banamugamba amwagala oba nakola ki naye wano omutuuka ku ddala ery'okugamba nti kati nze naawe tewali mulala tukitwala ku level ndala nemwe wakabanga tugamba nti eby'okumiitinga ba brothers abazadde omulaba commitment omulaba akufaako nagamba nti njagala kulaba ku baana bo ate era bwakugamba nti njagala kulaba ku baana bo ng'owulira mu mutima ekiseera tekinnatuuka mugambe nti agumiikirizako omuntu akwagala ajja kugumiikiriza bw'aba yeetaaga ensonga omuwe ensonga omulage nti abaana mbafaako era omuntu oyo ajja kumanya nti aa omukyala ono ne bwe nnaazaala naye abaana bange abaana bange agenda bafaako bagenda kubeera priority mu bulamu bwe tekigenda kubeera kintu kisembayo mu background aliko TV kendeeza dubozi ku TV lyotuwuliziganye hello yes good morning Farida good morning how are you I'm doing good this is Fred yes Fred banayo tuchai gwasoko kumva mwandi yako keke nakuita ngokwata ne simu tutwale eri jaga liko nze madamba hati kwa msiza tale sebo nze ndoza it goes back to one thing keli basengo maza nze ni na message ya mjewai it all goes back to the language anga point 16 ze you meet somebody one kemuna mala mutupa ya soda mbele nga tonda mali ya bodile tipi you know so those to my ingenio language two a lot of most especially girls like mother daughter emotional attachments are for the subject this is so strong baba ma ebigambo byo togera ebi abana ba ngati wa relationship ne tuze from abasajja bantama abasajja bayaye zisinza mufumbi wa bitibisi ensigo jya tusigeno wansi nkyamu nnyo so owegendeza madoto wagambako nnyo basingo mothers let's be so careful mukama abambera omukisa ebale nnyo Fred careful and positive okay mulala hello hello wanje kale nawe jebale mama yongeramu amaanyi n'obulamu yangwa mukwanzi bakusalako avuteko omulala hele asawundize nga single mother bambigezakudomaokube hele manyi waliwo omuntu n'oleeta omulamu ane gumukwatako nnyo hele
Kale sewo nae wevale kuweleza. Eh, kulaba. Mewa yu nitu ya kukleo. Ah, nae wali ya. Hehehehe. Eni kima jambie mukona. Kale wevale kusima. Ela mwenyongi ni masu. Kale sewo. Adimaida la takala, nirepeke kusima. Hii, doino kugambo mungu. Doina ya ba. Oba yetiro haino kumira, kaina ya ba. Okay. So we did manifesto abanga yaina manifesto yenge erumo kwano ngeza matala la mutaki pala. Eh. Yari na jati kwa mungu wa zara jala. E shabila chukola ata ila mungu na kutambla. Okay. So nangu wite. Okay. So nite nyo aba wini zavya abala vipoko nje uwe yo kandala. Na fetu batamide. Wabale nyo, hello? Hello? Tudemo mwame yo, mugamba di, nti nabana. Kakati, omuntu ono, of course wemba katika ndete scenario. Muli kukabaga, oba ochali de mkwano gono, sangayo mwami ono, mutandisa okwogera, imbozi tambudde. Olunako olusooka tosooka, kubanga oba tumanyi na intentions ze. Of course, omuntu ayinza okumanya from sources endala. Unagamba nti gundi oyo ayina abaana, naye n'omulaba iranga ajja kweyogerezaako, ne mwogera ne munyumirwa. Naye ate bw'abanga first time okumumitinga, tewali nnyo bantu basobola kumugamba bikukwatako. Omuntu ono n'oyogera naye ogusooka, ate tokikubawo kumeza, kubanga tomanyi na intentions. Nze n'ogoliko nnina abaana, n'abisobola. Era nga yagambye nti approach nungi emataringa. Kakati omuntu ono bw'atuuka n'akuyita out. Omuntu ono toyina na mugamba nti by the way nina abaana. Kubanga ekitegeeza watu kiro kumugamba response yo yesigama kukyakubuuziza. Bwabanga abadde upfront nakubuuza nti oyina abaana. Osobola mugamba nina abaana. Naye ate waba kuyise bwisi kukachai mukwano gwo ate abakyala tuyina nyo sixth sense eyo. Otegera ono kyaliko wadde nga tanaba kukikugamba. Kati tekikugana kuba nti munyumya n'ogamba nti I have to pick my daughter from school. Okitegedde nti ategedde nti olina abaana. Asobola okubuuza how old is she? Nti is she the last born? N'omugamba kati awayagala kumanya bameka. N'omugamba nti nina abaana bwe bati. N'agamba n'agamba I would love to see them sometime. N'agamba tewali buzibu nje ojja balaba sometime. Kati ola kifuule witi tokifuula nnyo nti nkansokeyo kaddate line nkange kampe. Si kikyamu wali tomumanyi. Okitegeera wagwa mu mukwano naye byava mu mukwano tebyali birungi n'oguvaamu naye ng'olina abaana. So it's not even ng'abantu bwe bagiyita nti baggage, lwaki? Kubanga omuntu ono si babe naye ate agenda kuyiga okubaagala n'okubalabirira n'okubafuula ababi. Kye kituyisa baggage, naye ate not a baggage in a bad way. Nti omuntu ono nti lwaki wafuna abaana? Nedda, nali sikumanyi. Nalina obulamu obwange before you. Dera byenajjayo byebino ate n'ekirala abaana mukisa ekuva eri Katonda. So bw'otwala nti abaana bo nti baggage ate abaana nimbateeke wambasuule wankoleki, nedda abaana bo mukisa. Abaana bo Katonda yabakuwa ate n'amanya nti osobola obbalabirira. Ensonga lwaki ono bw'aba oli atakyagala nga nga bw'oli naye nga wano nga mwakatandika omekinga sure nti okireeta. Oyinza okireetera mu mboozi, bw'aba akibuuzizza, bw'aba akusukwesoose n'akugamba nti by the way ninayo abaana, meet my children, oba nakugirayo obufaananyi. Nkugamba nange I have my daughters, ng'omulaga obufaananyi. Ate ng'omwenyanga toli gloomy, waliwo okulaga abaana bo ng'olaga nti abaana bange mbaagala. Ng'olaga abaana bange mbaagala. Ogamba nti this one, obanyumyaka awo. Waliwo oli n'abajenaga, nange no nina abaana. Ne taata w'abaana! Antegedde kyogedde okugamba. Omusajja ono yandiise akakandi. Ang'amanya actually nti relationship lwe twayogera ku forgiveness. Bw'oba ovudde mu relationship, engeri yokka gy'osobola okumuvinga on eby'emabega n'obireka n'otabireeta na mu mboozi ndala. Kubanga ekyo kyokka bwe njogera n'omwami n'angamba ekyo nga mbadde ntandise okukonekitinga naye, n'angamba omukyalo ono yampisa bubi nnyo, omukyalo ono n'akola ki? Manya nti tanaba kukivaamu. Achachirimu. Era yetaga deliverance oba yetaga okubanga achita. Okitegeera. Okay. Kwati wali ayagala kugwa na muntu mu mukwano nga they are still holding on to the past. Awo wenyini watugenda okutandikira mu kitundu ekisembayo tubulire omwami ono. Mwashuwaringa antia kiri kyaggwayo. We are starting a new chapter nga sejjukanya biri eby'emabega na kujulira.
Kale, temu vao, tuko mao. Okay, mwe wali kwe kumira ku NTV tuchari ne Bahati Hilda. Hilda, nkakasa nti omuntu ono. Nti bilibya gwa. Nali mate kudao na gamba, esimu ne kuba na gamba tufude. Oba agenda pwechu sadeyo. Okay, kakati omuntu jukira omuntu adaye chitegeza waliwe issues zitali resolved mumakati. Kwa jukira noli omwetaga, cause he's the father of your children. Kakati, ekintu kino chiri nyo mubiko lukusenga mbigambo. Kubanga muntu nebo nomugamba nti omanyi biri na bita na bivako na yenge bikola bisuggestinga otherwise. Kubanga omuntu ono oyinza okungamba nti omulabe emirundi egisinga ne wolaba omuntu omupya ali mu bulamu obwo. Kakati otolaba nti oba omuleetera doubt okuba nti ono omulaba nnyo oba ofuna obudde bungi naye oba ntwin appointment tugenda kwogera ku baana ne mwogera ku baana ku Monday ne mwogera ku baana ku Tuesday ne mwogera ku baana ku Thursday era naye akimanyi era naye akugamba era abami abambeera nzolooza semanyi tricks z'abasajja nange ndi musajja bwe ntyo bwe nkola nga njagala okufuna omukyala mumalira obudde ne mugamba nti akakati eza school fees muwa bitundu ne wemba nga nzirina zonna ne wangamba ziteekeyo okusomera ngamba nti asiina budde njagala kusisinkana nze kuwe okitegeera kati omuntu ono ensonga lwaki tali naawe lwakuba ebintu tebyali birungi kati ekitegeeza bw'obanga omuwo obudde bungi oba omuwa nnyo attention buli kimu odduka buli kimu oyo omwogerako nga kale gundi yakolanga bw'ati ebyo byakito nnyo kubanga if you compare another person lwaki toli naye era bwemba musajja oba omwami oyo nkubuuza lwaki toli naye ebintu ekitegeeza tebyakola oli nange lwakuba ebintu biri tebyakola kakati ekintu kino kiri nnyo mu bikolwa muno mulage muwe that assurance nti ebintu biri niwanga esimu jisavinge mu linya lye lituufu toli saving ate mu linya eddala kumubuzaabuza kuba abantu bangi nnyo benda bya abampadde feedback nga ya savinga mu linya eddala lya mukyala lya sister we kale sebo gero ali kunyamba kale sebo nawe je baliko David yes David chogola abantu munaye nze bino mudde nze sikiriza mukazi kugenda wabwe nga yazaalako Monaco is the Buru is the Rimu, Christmas Eve, Kachone Kewas, and an engineer at Kidana. If you want to see the Boyna Gena Monaco, don't do it, they say you want a Tibere, Tibachira, and you. Nobody, David. Yes, he'll do a chat, Gamba. Be called what? Ebikolwa bino okulaga engeri gy'omusevinzeemu mu simu engeri gy'okommunicatinga naye it should be an open communication nga n'omwami awulira bwobanga buli bwenga n'omwami awulira lwakubyenga waali mwogere nga awulira lwakubyenga waali nga conversation eri clear ngeri very clear nga teri bya n'owuuna oli nabuuza nti yo n'awuuna kiba mugamba ki okitegeera ekintu tobeera aga n'aga obulamu obwo omala n'ofiirwa byombi oli yali takwagala oba ebintu tebya working out n'akuta nono gw'okutte kati akulaga nti akwagala naye ate omulaga a lot of trust ayina a lot of trust issues takwesiga tukubanga ebintu byo tebiri in open kati olwonkatinga communication no toyina kukatinga communication oyina keeping a communication naye ngeri very open omuntu bwa omwana bwakugamba omwami bwakugamba nti omwana abaana ffe tubeera nabo kubanga waliwo omukyala omwami okugamba nti njagala kubeera n'abaana bange oba oyagala bbala bwojja kujjaeka olaba wekireetamu obuzibu omwami bwakugamba nti abaana tulina okubeera nabo netubalabirira wano ono omupya omuono omupya netubalabirira wano kati oli wayagala obbalabako tugende n'ono tufune ekifo kiri neutral oba tuba tutewe bazanyira abaana gende n'ono omupya kati bw'obeera open kubanga omwami ono at the end of the day ayina okumiitinga taata w'abaana n'ategeera nti categorically nze mwami ali mu bulamu bw'omukyalo ono era omwami ali mu bulamu bwo ayina ssene ku baana bano okitegeera kakati ne bw'ojja n'omugamba nti leero bagenda kulaba taata waabwe asobola okugamba nti leero nze nabadde na plan endala nti tugenda out okitegeera kati n'olaba engeri ekintu kino kyetaagamu nnyo amagezi kubanga taata waabwe n'obuvumu taata waabwe mulina okubeera ne timetable oyina okumanya nti abaana abalaba nnaku bweziti abalaba mu kifo bwekiti na bwekiti an open place abaana either nebwewaabwe I have ntambula n'omuntu omulala to assure my partner nti there is nothing funny that is going to happen
ate china kuwe na magezi ga mchala mwenzo gama nti anja nja kutwala abana bange ewo mwami obatwale waka ate nechira lo mwami yali singo obabira no mchalo mulala okiraba bwabanga ali singo no gama nti ngenda batwale ewo mwami ate tubereyo babiri omwami naye agamba nti omukyalo ono waliwo ekitali kituufu naye bwagamba amanya nti nina muganda wange wano oba ninaani gamba nti basatu bana abantu tugende mugenzi abaana muzanyi mwekubisiza ebifaananyi azin bw'obeera ng'oli mulambulukufu gye bujja omwami ono ajja kuba nga takirowooza nako ajja kubawa emirembe mukole ekyo nga talina nakubeerawo waliwo kasitepu ketwabuuse wano olunaku lw'ensalawo nti kati ono omupya agenda ku meeting abaana bange tukitambuza tutyawo ntegeka ngeri ya kamere mbatwaye ntumusinkana wuwe tukola tutya anedda kakati yo era we mutuusa ayo mbagamba nti ono yabadde abambuzizza akedi nakuzi nedda twagambye abaana bategeera nnyo tulabe gwosembayo mukwano halo wanje wanje sebo halo okay batajaganye abakyala bakuba naye ndoza tujja kuddamu omulama guno sundaytwagambye nti abaana bano bali emotional ate bategeera yesebo naffe sebo tukulamusiza yesebo line yet eri very clear mukwano okay bambi esimu yo ebadde teri clear kyova olaba nga bakujeka bakyala mukube ku simu bakwano hello okay Hilda bado tugamba abaana bano bategeera kakati omwana omuleeta n'omukubako ekintu bwe bu ono ye taatawo omupya olaba bwe yeekangana nga kyekigenda mu maaso wano naye ate bw'oba ng'ofunye ejjukira mumaze okugenda you exclusive mugende ku commitment kakati omwana ono olina okubeera mu environment nga eri stress free wagenda okulabira kubanga oyagala omwana ono attaching good feelings to this man ate omwanjula nga mukwano gwo tomwanjula nga taata waabwe omwanjula nga mukwano gwo era mu kiseera ekyo temwina kwekwatakwata simanyi kukisinga simanyi kukola ki kulaga public display of love no mubatwala nga ensonga yaabwe lunaku lwabwe mubatutte either ku bouncing castles bwe nga bakyali bato oba mubatutte awantu awatagenda kubeera waliwo ebifo ebisinga ebireeta lot of stress for example nga bwemba mwina okulayininga app waliwo wenagendako mu mizannyo naye nga mwina okulayininga app omwana omusudde akaba ali wansi naye akooye okitegeera agenda okola olunaku lwe yamumiti kati olunaku luno lwe yamumiti nga lwatakinga nnyo value kubanga yekyekifaananyi kyagenda okumulabiramu most of the times naye bwomutwala in a free park webagenda okuzannya bwaba omulenzi n'aleeta omupiira n'omulaba engeri gyafaayo omwana agudde amutunudde butunulizi n'asekaganaye kino nakyo oba omwana agudde offerings omukono amulaze nti ya olw'okuzannya omwana n'agwa manyi bwetubakola abaana n'omusigako ebizigo naye ng'omulaga nti ddagala mugamba awagenda kuwona n'osigawo ebizigo naye n'ategeera ddagala lyakabi nnyo kati olaba omwana ono omwami ono engeri gyakwatamu abaana bo kati ekyo nakyo kiba kikutwala ku ddaala eddala ery'okusalawo okugamba nti omwami ono anaabeera mulungi eri abaana bange oba tabeere mulungi eri abaana bange ate oluusi olina okutuuka ku levo bwabanga abaana bakulukulumukko oba they are a bit 9 years and above bwabanga engeri omulenzi gyabondingamu n'omusajja ngeri yanjawulo nnyo kati oba tolina kuleeta interruption yonna kwanitoga nti njagala abaana bange bakwate bwatibwa bw'obeera perfectionist bikulemye era togenda kugwa mu mukwano naye bw'obanga owa liwe and leverage oba time ey'okuba nga omuntu astudinga embeera n'akola byakola let their reaction be natural
leka aleme ku pleasing anti kubanga woli leka omanye nti nebwe mberawo nebwe sibirawo abana banga bayisa chechimu abagala chechimu neyo kubera ngali kubunkenke agama nti hakati ngeri jaliwo kambayise bulunji bwatabirawo mbatuntuze techibera chirunji kati bwosanga mu mbera ngabana tebasimye muntu ono anti kakati abana bano era webuze luwachi tebasimye muntu ono nenga go mutima go mwagala Yeah. Gwe omwagala noli naye akwagala naye abaana n'omutuusayo ne bakulaga nti anti kakati abaana bano bintu bitono nnyo ebiraleetera obutayagala mwami ono number one bayinza okuba nti prior to introduction obanga tonaba kuwanjula muntu ono obadde obuzi kumalitseera ogenda n'okola tolabikako lwaggulu okomawo beebatokyabawa budde kati nabo batandika okukino tisinga nti maama alina ekimutwalidde obwongo kati fe we are not priority kati ogenda okumuleta agamba nibo abato agamba ono bulijjo ya buzawa kati olaba bwe beko bana to start attacking mochifo cho kugamba nti tumwanirize naye omuntu ono bobanga obadde o dividing obudde wo oshitegera to chichiva ne ku openness ate nokubera bold banange bozala omwana kunsi oyino kubera nobuvumu bwachika kya waggulu si changu kubeza omuntu mulala kunsi kubanga ebintu byosalawo kwabugwa mu mukwano oyina tendency yokubanga olininga towards the new partner omwaga de agaloberewe tsira chona ayagala okolechi nedda oyino kubera olweggulu lwomugamba nti you know what leero sigenda sobola kulaba nina okuzanya n'abaana bange oba nina okukola homework n'abaana oba nina omwana wange mulwadde nina okubeera naye throughout the evening okitegeera era omuntu agenda ku valuing omuntu akwagala tagenda kuleka lwakubanga naye akusobera okufunamu abaana saagala kulaba abano boolina obayisa obayisootya abaana bo let them be a priority leka baleme kuwulira nti they are at the back oba obatadde mabega olw'okuba ofunye omuntu omupya mu bulamu obwo okay katufuneyo esimu endala nga bbiri hello wanji hello yes oli ku NTV mukwano tereera bulungi tukuwulire kale nawe kyebaleko Yes, mukwano soko terere wamu. Terere. Okay. Na yo many omtala de ayete. So you that's that. Okay. Line era bika ganye mukwano. Ndamwageze ko hele. Wanje? Hello. Hello. Wanje? Kale nawe we bale kulaba. Hello. Hello tukuulira mkwano yogera. We bale kuwereza. Kale. Bana este ne nyogera ko we bale kamtama estinda. Kale mama. Okay. Mulama bwana tujaguza Hilda. Kwa kade kaka nongala bakatutwala. Hello. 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 Okay Hilda tubade. Togera ku introduction introduction wano kati abana banjulire nti ono mukwano gwange ate leka mubere playful boba nomwana omwala azanya nomwana omwala bwaba nomulenzi naye azanye mufune lunch wamu naye nga it's openness a lot of openness around it so can this man sleep over asobola okujja naye baka ewaffe simunakwezisooka ate n'ekirala lwaki omwami ajja okwebaka mu maka g'olinamu abaana bo kubanga ekitegeeza obaleetedde father figure omulala ekintu kino kyandibadde ekiri nti mubeera wamu in a home nga mumaze to tie down obanga mumaze okubanga mwekakasiza mukomiti nze full commitment okugamba nti muli wamu kubanga most of the cases omwana omuwala bobanga oyina omwana omuwala oba omuyigiriza ki nti you can always have men over oba okitegeera omwami okujja mu maka ago gwe ng'omukyala na sleeping over it looks awkward even to the children naye ngaasobola okujja nemufumbanga dina nemugirya bwana nemulya nemukola ki naavaawo n'agenda n'amanya nti ono omukyala ali mu maka gano oba apangisa alina abaana be naye I cannot go and sleep over oba okitegeera gwe ng'omwami oyina n'okitegeera nti oba oweebuuka it's not right naye ng'omukyala asobola okuba nga ajeewuwo n'amanya nti nina weekend ninawo andabirira ku baana oba abaana batuteko wa maama wange
Oshitegera. No, you come and maybe sleep over or be with him or anything. Naye abana bano leka bamanyire or to have him around for the night. Nga mumaze okutayinga down, nga mumaze nti mumanyi nti buno bufumbo. Mwami na mchala, eh? Mm. So nebwe mfuna olubuto, nebwe mkolachi, tuli mu bufumbo. Naye ate mba nga mchali bia relationship, bia chito. Omwami okugamba okujja kwa government waliwo ekizibu kinene bamugalide yeweru oba tayina ki najja tera his place is not in your bedroom. Eh, abana bayina okumanya categorically ono mugenyi mukwano gwa mama sitata is not a father figure. Mushitegera. Mm. Insonga lwaki ama mtu ba encouraging abana tetwagala nnyo baige manya ga bantu. Nay most of the times we twa in a contemporary world twagala nnyo abana bano baige either insonga lwaki abana baita uncle oba babaita omukwano gwa mami oba namuita erinnya mushwo kyo muita daddy. Kubanga mm. daddy chintu chinene nnyo. Mm. In case of any kind of heartbreak omwana ono amenyeka nnyo okusinga. Tena ekirala bobanga olowooza tosobola kukihandolinga. Waliwo abantu bangi nnyo betubadde bembadde like a mediator. Mm. No gama nti abana wano njogedde nabo nti abategedde ebitya kiki kyabaawo ne taata waabwe. Mm. Lwaki tetukyali wamu ate lwaki nfuna omuntu omulala mu bulamu bwange. Abaana bano oluusi psychologically balina engeri gye baagala okutegeera. Mm. Ate nabo balina feedback. Je tuba jam nga ba counselors otula naye noyogera naye nabange bintu ye yabisoma bulala nnyo so to muwanga kifananyi kitufu. Okay, Hilda. Mm. Mule mwagulo mnene kata wafinga togera kubana abana abato atana bakutuka kwesalira yo ne uzibwo bulinga abana bakoze abana wendo zo chikwata mumbera nala gwo munene kati awo tina komya wo mulamwa bimukubye tujjo kubanga tugera ko tuloza anti oli nacho ize mwe simu nzo uli razi chafu gane ba mtukirize tuja kuchogera ko omulundi omulala which age waluwe ya sabi simu nina jimwa which age tugena kubira ne Q&A session ngo kuba oba otuwandi kile mu inbox ya mwasize mutia oba uizo kweza Hilda Bahati Hilda which jo kubira ne kusenga ne ku Hilda which age tuja kuba otubuli lokusomoza kwa itamu of ne answers there and then awatali kusasolida services ezo. Enaba ya Hilda ili 0755711117 0755711117 0755711117. Tudemo nate encha nze Farida. Bye bye and have a beautiful day. Thank you, Hilda. You're welcome.